Yes, abalabi baffe abakyana eno eya Shadrach-proug nakusuubiza mu kitundu ekyasembyeyo kukolerayo vidiyo endala nga nkunnyonnyola ebintu bye weetaaga okumanya oba by'olina okuba nabyo ng'oyagala okuyiga okulunda enkoko zino eza broiler. Ebintu si bingi nnyo ate si bizibu bya kufuna. Ekisooka olina okuba n'ekifo w'ogenda ozirundira nga zisobola okwakomodeetinga obungi bw'enkoko z'oyagala okulunda, naye si kwenkaleginga kutandika na nkoko nnyingi. Lwaki? Enkoko zino zirinamu challenges. Osobola oleeta enkoko 5 ng'olina emmere ya nkoko, osobola oleeta enkoko 5 ng'olina emmere ya nkoko 2. Kitegeeza enkoko 5 z'oba oleese tezisobola ate kulya mmere y'emu ng'enkoko 2 ze zikola ki ze zirya. Kitegeeza ziba zigenda kutuulamu. Enkoko zino eno oziraba bizinensi nyangu nnyo ate ye bizinensi esinga obuzibu. Lwaki? Lwaki nkugamba nti nyangu ate yesinga okuba enzibu? Ti bizinensi eno oba weekozesa baba tebakukozesa, okolera wakaawo, toba na pressure yonna. W'ofunira kapito w'oteeramu n'otandika okulunda. Kitegeeza nti obudde bwonna bw'oba oyagala bw'osobola ogikwasaganya, kuba osobola oteekamu emmere mu nkoko zino n'ogenda n'okola emirimu emirala, nti yo ekuwa chance n'oba ng'osobola okukola emirimu emirala n'oba nga tokola mulimu gumu. Bwati zino nga wooziraba kati tuba ziteeramu emmere n'ogenda n'okola ebirala. Abaana ne bateekamu, abaana ne bajja ne bongeramu amazzi, oba osiibyewo n'oyingiramu naawe n'olaba embeera gye zirimu. Kwegamba yo nyangu maintaininga teyeetaaga pressure, naye ate wakigaa nti yesinga obuzibu nti bw'onaaleeta enkoko 5 ng'olina emmere ya nkoko 2 zijja kutuulamu, kuba zijja tuuka ekiseera ng'emmere ekuweddeko terina wadde 2 ate nga zo zirina okulya, tojja zireka kufa. Bwe buzibu obusinga, ye challenge esinga okuba enzibu ennyo ku nkoko zino gye tusanga. Kati n'olwekyo mbeera encouraginga omuntu oba ne capital wa nkoko 10, leeta ekyo 10. Bw'oleeta 10 n'okirunda ne kituuka n'okitunda n'oweza capital wa nkoko 2 ng'oyongerako bw'otyo. Naye si kirungi zireeta lumu nti nkoko 5 nga tolina mmere egenda ziriisa. Kati nga tuzzeeyo ku bintu byenaga by'olina okuba nabyo, ekisookera ddala ye capital. Ekyokubiri ky'ekifo w'oba ogenda okukolera kuteeka enkoko ezo. Ekyokusatu oba olina okuba n'omuntu agenda ozirabirira, anaakuteerangamu emmere oba gwe wennyini w'obaawo nga weeteeramu emmere bwe bityo. Ekyokuna oba olina obba n'ebikozesebwa. Mu bikozesebwa mu nkoko kye ntegeeza bye biriirwamu oba biyite feeders, ebinywerwamu drinkers, olina okuba n'ensuwa egenda okuba ng'eteekamu heat oba ekibuguumirize ekitonotono, olina okuba n'ettaala eteekamu light, olina okuba ne emmere katugitwalire ku kapita kuba etambulira wamu awo. Ndowooza byebyo kuba si bingi, kuba kati bino ebisigadde manda biki era oba osobola okukozesa kapita n'obigula n'oba nga oteekamu. Naye ng'enkoko zino zo nyangu nnyo za kulabirira. Kati zino nteekamu emmere ne ngenda mu mirimu gyange emirala. Ndowooza era oziraba ne zisigala nga zitambula. Bw'ati olaba sayizi ze zirimu, just omwezi gumu tutambuza Gwakubiri, naye oziraba nti nnungi, ziri healthy. N'ekirala ky'oba olina okumaintaininga, oba olina okukuuma ekiyumba kino nga kikalu nga tekiriimu mazzi nga wookiraba, oba olina okikuuma wansi nga wakalu okuba nga tezirwala, oba tolina kuyiwayiwamu mazzi nga woolaba. Oba olina oteekamu ebinywerwamu nga tebiyiwaamu mazzi ebisigala nga mukalu, ate oba olina okukikola nga empewo ekiyitamu. Kati nga woolaba ffe twakola oluggi nga olulala lulo lwa katimba,
empewo eyitamu bulungi n'eyingira bulungi nnyo neeba ng'efuluma neeba tesigala munda. Empewo eno weeyingira n'ekuba kuli n'efuluma, efulumya olusu olwo lwonna oluba lulimu erufuluma, nesobola okufuna empewo endala ennungi. Gwe wenna ng'oyagala kuyiga kulunda oba ng'olina ky'oyagala otwebuuzaako, enamba yaffe ey'essimu eri 070 6 43 4 so tukubirako. Osobola ogenda ku TikTok account yaffe, namba eyo kweri ku WhatsApp, oba n'ogenda ku YouTube channel yaffe eri Shadrach-proug, n'oba ng'osangayo content yenna akuyigiriza okulunda. Mbaagala nnyo, subscribinge, mulayikinge, mukomentinge. Mukama abawe omukisa.